Mm, yes. Try to share, try to share. Try to share. Ngezaako okusharinga to those whom you think that might need this video, might need this coaching, might need this training, might need this kind of information. Like I communicated today morning, mbagamba nti tujja kubeera ne Facebook live. Nga live eyo eriko ensonga zennyonnyola concerning the situation that we are in right now as a country, the situation we are in right now as individuals, the situation we are in right now as a continent, the situation we are in right now as families. So try to share to those whom you think might need this kind of video, might need this kind of communication, might need this kind of information. There's a quick sharing, then we start. Bonna b'olowooza nti bajja kwetaaga information eno yadde after ngezaako kugisharinga ku page yange. So try to share to those whom you think might actually need this kind of information. Share to everyone, share to your friends, share to some of the groups, and to those whom you think might actually need this kind of information. Like I communicated this morning on my Facebook page, I promised to make a Facebook live video talking about a few business and business related matters. Specifically, I talked of decision making and actually positioning. I talked about two aspects, two things. I talked about decision making, and again I talked about positioning. That's how my communication was, and basing on the environment, basing on the situation, basing on the prevailing circumstances as per now, I'm the one of the people who think that we need this kind of information, we need this kind of coaching, we need this kind of training. I came to realize that a number of people have actually failed to effect some of their plans, some of their programs. Some maybe have failed to lay strategies on how to get to their goals because they have poor decision-making skills. Poor decision-making skills, and the fact that due to the fact that they have poor decision-making skills, it has actually hindered them. It has actually failed them. It has actually stopped them from positioning themselves strategically. As I communicated, that we are going to talk about these two things, decision making and positioning, because I came to realize that the two matters, the 2 points work hand in hand. I came to realize that the two positions work hand in hand.
that almost everything that we do, be it business, be it real life, be it maybe all the aspects of life, decision making is actually very crucial. And I came to realize that when someone makes positive decisions, it actually lands them into positive kinds of life, and it actually positions them where they want to be. Let it be it right now, be it in future. It actually positions them very well. I'm going to try to use two languages, that is Luganda and English, for effective communication. Because we could be having some of our friends who are not good at Luganda, so I'm going to try to use both for effective communication. So now, like I communicated, I promised to talk about two different matters, and that is decision making and positioning, whereby they work hand in hand. They are complements. Uh, uh, when you add both, you come up with maybe what I can call positive results. Amanya Kamukama William Sabit yegange nga excuse me, nga bwe nakommunicatinze ku Facebook page yange olunaku olwaleero ku makya, ne mbagamba nti ngenda kubeera ne Facebook live video ng'egezaako okunnyonnyola kye tuyita decision making oba okusalawo ne positioning, ka tukiyite okweteeka mu kifo ekituufu. So ke kaseera nga like I had promised twogere ku nsonga ezo ebbiri nga bwe nasuubizza. Now, but before I go any further, asooke mbawe maybe oba oli awo contacts zange. Abamu bankubira, abamu bagezaako oba okuzifuna, abamu banfunira ku mikutu emirala. But you can get me through these channels. Osobola okunkubira ku simu yange ya MTN 0778 382424 0778 382424. Eyo essimu ngikozesa ne ku WhatsApp. Osobola okumpeereza Facebook WhatsApp message, mba nsobola okugifuna bulungi. Oba n'onkubira direct, oba n'ompeereza text message or anything ku simu ya Airtel ya 0703 33 0918 0703 33 0918, oba n'ompeereza message ku email yange kamukamawilliam1991@gmail.com, kamukamawilliam1991@gmail.com. Oba osobola okunfuna ku page yaffe eya Start Now Business Consulting Services. Osobola okutuweereza message okuyita ku Facebook page yaffe. Ogenda ku inbox search yo, mu search box yo eya Facebook, oteekemu ekigambo Start Now, ejja kukuleetera oh, this brother of mine ayagala nkozese ne ku Lunyankole. Anyway, let me see what I can do. But what I know is that Luganda abasinga, the fact that tusharinga Oluganda lusharinga ebigambo ebimu n'Olunyankole, abasinga bategeera ennimi zombi. Omuganda kiyinza omwanguyira okutegeera Olunyankole, then Omunyankole kiyinza omwanguyira okutegeera Oluganda. So that's why I decided to use Luganda, but I will try my best ndabe nti nakyo nkincludingamu. So osobola okulabika nti otufunira ku Facebook page yaffe. Ogenda mu search box yo, typingemu ekigambo Start Now, ekigambo Start Now, osearchinge, ejja kukuleetera page yaffe, ojja kuba ogiraba. Ogende ku likinge. Osobola okukozesa the same page okutuweereza message. Erinako option y'okusendinga message, erinako ne option y'okukuba direct ku simu zaffe. Osobola oba oli awo okusharinga ekintu kyonna ky'olaba nti kiri productive and kiri development, kijja kuyamba oba oli awo abantu abamu abali ku page eyo and n'abalala abayinza obutaakola ki, abeetaaga information eyo.
oba osobola okugenda ku website yaffe at www.startnowug.com era still oba osobola okutufuna information yo oba osobola okugifuna oba osobola okufuna ate posts ezikuyamba okudevelopinga business yo naawe n'obulamu bwo ng'omuntu. Neno gye tuliko gezisobola okugezaako okusharinga badde nsaba tugezeeko okusharinga because what I know si ffeka beetaaga information eno. Nze am sure eyinza obutatwala bbanga ddene naye nga kyemmanyi nti egenda kutuyamba ffenna nga bwe nayogera last time engamba nti nange kennyini ate oba oli awo abisomesa ebimu mbiyigira mu process eno mu kusomesa ate nange mwenjigira nengezaako ate oba oli awo okutambuza ebyange. Mbadde nkyayogera ku website www.startnowug.com osobola okutufuna mu ngeri bwetyo oba ku email address yaffe eya startnowbusinessconsultingservices@gmail.com oba osobola okutufuna through those channels. Now ndowooza katugende ku nsonga eyatuleese wano. Nayogedde ku nsonga bbiri zeziriwa. I talked about decision making, tusobola okukiyita okusalawo mu lulimi olwaffe olwa wano, decision making, nenjogera ku kigambo positioning. Positioning kyeki? Kweteeka mu kifo ekituufu, ate ekifo ekituufu gwakimanyi kuba gwamanya ebirooto byo, gwamanya ebiruubirirwa byo, gwamanya kikyoyagala okubeera neddi lyoyagala okukibeera oba okukifuuka. Tugezeeko okusharinga tulabike nti abantu baganyulwa mu communication eno. Now decision making nga bwe nkinnyonnyodde nti decision making ideally kubanga kusalawo kyetuyita decision making. Decision making kuba kusalawo mu mbeera eya bulijjo. Okusalawo tujja kwesanga mu mbeera nti decision making oba okusalawo kintu kya bulijjo. Embeera yonna gye tulimu oba embeera yonna gye tutambuliramu, decision making kintu kikulu oba okusalawo. Byonna bye tulaba ku zi TV zaffe, bye tusoma ku Facebook, bye tusoma ku mikutu emirala gyonna, ojja kwesanga nga obulamu bwe tutambuliramu bulimu nnyo okusalawo. Okusalawo tekuli specific nti kuba kusalawo bulungi, no. Okusalawo kwa mirundi ebiri. Osobola okusalawo bulungi oba n'osalawo obubi. Obwe bulamu, that's life. Osobola okusalawo bulungi n'osalawo obubi. Bw'osalawo obulungi kiyamba ggwe era bw'osalawo obubi ky'affectinga ggwe. It is the same. So making a decision is one of the powerful aspects that actually or acts for inspiring confidence. Nti abantu abasinga okusalawo kutwala okulowooza. It takes time. You have to think. You have to rethink. You have to give it time. You have to make research in most cases. Okwewala okukola ensobi mu kusalawo. So okusalawo nga bwe ngambye nti kuleeta confidence, ate n'ekirala okusalawo kukozesebwa nnyo. Tujja kwesanga nga decisions oba okusalawo kuli nnyo mu bitongole, nti ekintu kyonna ky'okola oba ewaka ewuwo oba mu kitongole gy'okolera oba wonna w'oli, in most cases kyekikufuula ky'oli. By'ozza osalawo mu bulamu, decisions z'obadde okola for all this long, kyekyo ky'oli ssaawa zino. Kkiriza gaana, by'ozza osalawo oba oli awo waliwo ekiseera nga basobola okukusalirawo nga tukyali bato, bakugambanga ekyokukola ng'okola bukozi. So which means nti oba oli awo bazadde bo decisions ze baakola, naawe decisions ze wakola ng'okuze ng'otandise okwesalirawo, kyekyo ky'oli. That's what you are right now. Bw'obanga taatawo yasalawo nti tajja kukusomesa, bw'abanga taatawo yasalawo nti tajja kukuyigiriza mirimu, bw'aba taatawo yasalawo nti gwe kaakuleke ofuuke ky'onooyagala, ojja kwesanga nti mu bulamu olw'okuba bazadde bo baasalawo bubi, patire waliwo ekikwaffectingira.
oba oliawo nti abantu abamu bw'okula ate decision z'abazadde bo ogezaako ati okuzikyusa n'ozizza mu layini ekuyamba yadde zaali mbi mu kusooka, but at least we try to adjust ne tulabika nti decision z'abazadde baffe ate tezitwaffectinga nga tukuze, though under some circumstances and situations twesanga zitwaffectinze. So okusalawo nga bwengana kikuleeta confidence kuli nnyo mu ba leaders, era bw'oba oli leader, oba oli mukulembeze mu mbeera yonna, oba oli manager mu kitongole, oba oli cashier wonna w'okolera, oba mu wakaawo, oba wonna w'otambulira, ky'osalawo kidetermininga biki ebigenda okubeerawo mu maaso oba in the future. So decision making kyo kitegeeza ki? Omuntu bw'ayogera decision making aba ategeeza ki ye ng'omuntu? Kati ekyo kye tugendako right now. So decision making kyo nga kyo, it is kyekintu ekitwala obudde, kyekintu ekitwala ebirowoozo, kyekintu ekitwala okukkiriza nti omuntu asobola okukikulembeza okusalawo ebiddako. Owulira nti okusalawo decision making si kusalawo busazi. You wake up in the morning and yes, ne decisions bwezityo gye ziri, but in most cases decisions abantu bamanyi okuziwa obudde, bamanyi okuziwa ebirowoozo, bamanyi okuziwa buli kimu ekyabwe okwewala okusalawo obubi, because nga bwe njogedde bw'osalawo obubi kijja kuaffectinga negatively. Are we together? Okusalawo kye ki mu ngeri endala? Okusalawo kiba kitegeeza nti olina options ezisukka mu emu. Omuntu alina option emu tasobola kusalawo. Omuntu alina option emu tasobola kusalawo. Lwaki kyekyo? Which means nti okusalawo olina okubeera options ezisukka mu emu, oba 2 oba 3 oba 10, naye olina okubeera ne options ezisingako. Options ezo in most cases oba okusalawo okwo kugendera nnyo ku ebintu by'okkiriza, kugendera nnyo ku bintu by'okola, kugendera nnyo ku bantu abakutwala, kugendera nnyo ne ku bantu b'ogezaako okukolera decision, oba decision eyo beeyamba ggwe, then ogikola ng'edda ku side yo. Bw'eba eyamba abantu abalala, still in most cases abantu abo bennyini balina okubeera involved mu decision eyo, kuba oyinza okubasalirawo kye batayagala. Decision making etandikira ku level y'omuntu nga individual. Gwe ng'omuntu osobola okusalawo negenda ku mbeera ya community oba ebitundu bye tulimu. Ojja kwesanga nga tulinamu abantu abakulu abasalirawo ate ebitundu nga bachairman n'abalala. Tulinamu ebitongole companies ze tukolera, n'amawanga gennyini n'ensi yonna tulinawo abantu abasalirawo ensi. Ngezaako kunnyonnyola ekigambo decision making, then nja kumala ate nkirelating ku mbeera y'ebyensimbi, nkirelating ku mbeera ya business, nkirelating ku mbeera y'ebyobusuubuzi. Nenkyali mu kunnyonnyola ekigambo decision making. Nga bwe njogedde, decision making etandikira ku muntu kinnoomu gwe nga ggwe, negenda ku kyalo ky'olimu, in fact ne family yo, negenda ku companies ze tukolera, negenda ku regions ze tubeeramu, mu mawanga ge tubeeramu, continents ze tulimu, n'ensi yonna. Nga bwe njogedde nti waliyo abantu abasalirawo ensi nga batuula gye batudde as a team, ne basalawo nti ensi erina okutambula bweti. So that is what we call a decision. Erimu teamwork. Lwaki abantu abasinga in decision making beetaaga teamwork? Okugezaako kuperfectinga, baleme okusalawo ekintu eky'abantu abangi ate bakisalewo bokka. Olina okufuna consents z'abantu abalala, as long as decision gy'ogenda okukola eri likely okuba affectinga. Oba omanyi decision gy'ogenda okukola involvinga abantu abangiko, ojja kwesanga mu mbeera ng'olina okuinvolvinga abantu abo. Then now nga tuvudde ku ekyo, decision making involvinga ki? Nga bwe ngambe involvinga options ezo zirina okubeera mu embeera y'oku brainstorminga repercussions oba results oba outcomes za decision yo. Decision yonna gy'okola nga tetunuulidde bigenda kuvaamu, in most cases
etera okubeera embi, because nti decision yonna ebeerako repercussions, oba nnungi oba mbi naye ebeerako n'ekivaamu. Kati zite results ndoza tekijja okubeera ekyangu. Kati results ezo ze ziyina okuwa ekyokukola. Bw'omanya nti okuvuga mu motoka speed kiyinza okuvaako akabenje, kiyinza okuvaako motoka okufuna obuzibu, kasita otegeera ekyo kijja kukuyambako ku limitinga speed y'emmotoka. Tuli wamu? Bw'omanya nti bw'ensoma most probably obwongo bwange bugenda kukola ki, bugenda ku improvinga, ntandika okutegeera obulungi, ojja kwesanga mu mbeera nga oyagadde okusoma. Are we together? Buli lw'omanya nti bwe performing obulungi ku mulimu ngenda kufuna promotion, ogenda kwesanga ng'otaddemu amaanyi, ate oba oli awo opafectinga emirimu gyo. So kyekyo kye nkugambye nti omuntu yenna okusalawo oba okukola decision olina okutunuulira ebigenda okuvaamu oluvannyuma lw'okueffectinga decision eyo. Olina okutuula oba oli awo brainstorming, ogambe nti naye ekintu kino kye ngenda okuyingiramu ekintu kino kye ngenda okukola really kirina gye kintwala oba kiyinza oba oli awo okundeetera obuzibu. Nagenze okulaba nga decision making esobola okukuzimba oba n'ekuzimbulula. Oza bye bigambo ebituufu. Decision making esobola okuzimba oba okukulaakulanya oba n'ekuzza emabega. Are we together? Bw'osalawo obulungi ojja kwesanga ng'ogenda mu maaso. Bw'osalawo obubi ojja kwesanga nga decision zo z'okoze oba decision zo z'okola ate zikuzza mabega. Are we together? So nti omuntu yenna nga tonnakola decision, nga tonnasalawo, before you make any decision, sit down, relax, then try to brainstorm the repercussions of your decision. Try to be proactive. Gezaako okumanya nti ekintu kino kye ngenda okukola in 1-2 years okuva kati kigenda kuvaamu ki. Decision ne bweba y'amangu nga results zigenda kujjirawo, sooka weebuuze ekintu kino nkikoze essaawa zino ne within an hour kigenda kuvaamu ki. So mu mbeera bwe kijja kuyamba okusalawo oba oli awo okusalawo obulungi. Decision making nga bwe njogedde nti mu nkola y'emirimu ejja kukuyamba either okusigaza omulimu gwo oba okugufiirwa. Managers abasinga, directors abasinga, general managers abasinga, ba CEO abasinga, companies ekizisuula decision making. Ka business kali ke wali otandise, ka business konna kugenda okutandika, ka business konna kw'otandise ekigenda okukasuula decision making. Kati tutandise. Ekintu kyonna ky'olowooza okutandika, kebeere business, kebeere company, kebeere project, kagubeere mulimu gwe wasabye ng'osuubira okuyita oba okukola ki, okuwa omulimu ogwo. Decision making nga bwe wasobola okukola decision oga nti kampandika application ngitwale eyo, era still decision making yeyinza okukuweesa omulimu ogwo oba ogukulemesa. That is 1. 2, bwe mala ogukuweesa era still decision making yejja okukuyamba ogumaintaininga. Tuli wamu? Ate still decision making yejja okukuyamba either okuperforminga oba obutaperforminga. Nsuubira tuli wamu on that point. Decision making yejja okukuyamba okugenda mu maaso oba okudda emabega. Lwaki? Nti tuli wano tunoonya magezi ng'abantu. Decisions z'okola mu kuimplementinga amagezi g'ofunye ze zikuyamba okugenda mu maaso oba okudda emabega. Are we together? Kati buli omu kati waali kyemmanyi nti abantu abasinga oyinza okuba ng'olinawo options z'ebintu. Ekirowoozo kikugamba nti savings z'olina ozigulemu poloti. Ekirala kikuga nti oba zitandikemu bizinesi. Ekirala kikuga nti oba nzigulemu emmotoka bannange n'akomawo n'okutambuza ebigere. Olina ebirowoozo nga 6 oba oliyo ku savings z'olina. Ekimu kikugamba zitandikemu bizinesi, ekirala kikugamba zigulemu emmotoka, ekirala kikugamba gula poloti kasita ndaba egenda ku appreciating ogifunemu ssente endala.
ekirala kikugamba nti oba bakuwoozitwala obawa ebyo bribe bakuwa omulimu okusingako kwogwo gw'oliko. Ezo zonna decisions zirotatingira ku resource gy'olina. Saawa zino olinawo ssente katugeze miliyoni 10, miliyoni 5, miliyoni 3, miliyoni 2 naye ng'ebirowoozo ku ssente ezo olina ebirowoozo nga 10. You have many thoughts. Ekirowoozo kigamba zikozese kino, ekirala kigamba zikozese kiri, ekirala ekyo kye tuyita ebyo ebiri involved mu decision making. Onoonya kyakusalawo tonnakifuna. Decision making. Managers n'abakulembeze abalala buli omu mu kiti ekibatwala mu maaso ebyo bye balowooza ate ne bimplementinga. Abantu abasinga kati kansooke nzireko mu politics katono nti abantu abasinga batukonvinsinga lwa bigambo. Already yakola decision nti ayagala akulembera abantu, which is okay. Naye bw'aba asobodde okubakonvinsinga kalulu ne bakamuwa n'agenda mu parliament, decisions z'akola ng'atuuse mu parliament ze zimwongera ekisanja ekirala oba ze zimuzza mu kyalo. Nkyali ku decision making. Twegendereze mu kusalawo. It's not all about deciding but deciding positively. Si kusalawo busazi because olina obuyinza, because olina amaanyi, because olina ssente. No, it's not all about deciding but deciding positively. Kyensazeewo kigenda kuvaamu kitya, kireeta results zitya. You get? Results ezo zijja kufuula either omuntu omulungi oba omuntu omubi. Nkyali ku decision making. Fa byonna bye tuzze tusomesa, byonna bye tuzze tuwulira, byonna bye tuzze tufuna okuva ku motivational speakers. It's all about decision making. Gwe nga ggwe kiki ky'osazeewo, kiki ky'opulaninga okusalawo. Tuno tuli mu lockdown. Naye mu kiseera kino like I said, nga nti ke kaseera omuntu w'olina okulowooleza. You have to think and rethink. Because you have enough time. Olina obudde obukumala okulowooza. Ekintu buli lw'okiwa obudde, ekintu buli lw'okiwa time kikuwa okusalawo okulungi. Tubiwe time. Let us think, let us rethink, let us revise ebintu bino. Tuleme okukola ensobi mu kusalawo. Tuleme okukola ensobi mu kusalawo. Ensalawo oyo yegenda okupositioninga. Tugenda ku party ya positioning. Ensalawo oyo the decisions that you make ze zidetermininga wa woyina okubeera mu budde ki ku nsonga ki. I'm talking about real life. Tetufuddeeyo ssente mmeka z'olina, sifuddeeyo bitiibwa by'olina, sifuddeeyo kikyoyina ggwe ng'omuntu. Osobola okukola decision emu n'etwala ebibyo byonna, ate osobola okukola decision emu byonna n'ebizza. That's what I'm talking about. Tulina okubeera beegendereza when it comes to decision making. So kangezeko okukirelatinga oba oliawo mu mbeera ya business nga bwe nkugambye nti decision making yekuwa position. Kyonna ky'osalawo kye kigenda okukuwaawo w'olina okubeera ate mu budde ki, ate ku nsonga ki. Decision gy'okola yegenda okukusembereza abantu either abalungi oba ababi. Are we together? Bw'osalawo nti nze ngenda kunywa enjaga, just know that abagenda okukubeera okumpi banywi banjaga, bakozi ba bikolobero. Bw'osalawo nti nze nja kubeera entrepreneur, ojja kwesanga mu mbeera ng'abakuli okumpi businessmen and women. Are we together? Ojja kwesanga nti bw'osalawo nti nze kanyingire politics, ojja kwesanga ng'abantu b'osinga okumanya politicians. I'm talking about decision making. Either osalawo bulungi oba n'osalawo bubi. Ate n'ekirala kyenjagala omubagamba nti okusalawo bubi kiri nnomo. Tewe stressinga, don't get depressed olw'okuba decision gye wakola yali mbi, n'oyomalako emirembe abalala batuuka ne ku extent ey'okwetta. Someone ends up committing suicide olwa decision. So that's how heavy a decision can be. Bwe obuzito bw'okusalawo. Decision esobola okujja mu mbeera gy'olimu n'ekyusa obulamu bwo for good. Decision esobola okujja mu bulamu obulungi n'eyonoona obulamu bwo for good.
abantu abadde bakulabira ku level y'omuntu ategeera, abantu abadde bakulabira ku level abakwadde bakulabira ku level ey'omuntu ow'obuvunaanyizibwa, ey'omuntu omulambulukufu, okolayo ekintu kimu, osalawo n'okola ekintu kimu ekikyusa ekifaananyi ekyo mu maaso g'abantu. Ndi ku decision making. Nga bwe nagambye, this is the time when we have to think and rethink, revise and devise. Okulowooza nga bwe njogedde, okusalawo kutandikira ku level ya individual. Bw'owulira nga kigaanye n'osalawo involvingemu abantu abalala bagenda okuyambako to push your decision. Tuli wamu? Okukola decision legitimate, abantu abasinga he has even to involve other people. Alina okukola team, yeetaaga oba family ye, yeetaaga oba workmates be, yeetaaga oba business partners be, asobole okusalawo obulungi. Abo be bantu abategeera what the word decision making means. Tuli wamu? Okusalawo kujja kusembereza ebintu by'oyagala oba okubisembezaayo. Are we together? So, kiki kye tulina okuyiga mu decision making? Nga bwe njogedde nti omuntu yenna ayagala okusalawo, oba okusalawo obulungi oba okusalawo obubi, byonna biwe time. Then bw'osalawo obubi si musango in most cases, naddala ng'osalawo ku individual basis. But ng'omaze okusalawo obubi, kikyokoze okurectifying embeera kyekikulu. Kyekiri kye nkugambye nti okusinziira ku decision z'okola, okusinziira ku decision banno ze bazze bakukolera, ky'oli saawa zino, that's what you are. Njagala ofune obudde ogezeeko okutunula mu bulamu bwo, olabe decision z'okola olabe ne ky'oli saawa eno, ojja kwesanga nga biri mu bracket emu. No big difference. Bw'osalawo okuvuga speed era ojja kwesanga nga motoka yo buli kaseera eri ku poliisi. Bwe obulamu bw'abavuga speed, kuba ojja kukola ensobi eventually. Tuli wamu? Bw'osalawo okubba era ojja kwesanga luzira. Obwe bulamu bw'ababbi. Tuli wamu? Bw'osalawo okukola business era ojja kwesanga ng'obwongo obwo bukola bulungi ate bukola decisions ennungi, ojja kwesanga nga oba oliawo okifunyeemu positively. Bw'osalawo okubeera entrepreneur oba ku myaka gyo, ojja kwesanga nga ebirowoozo byo biri positive eri abantu, ojja kwesanga nga abantu bakwetaaga, abantu bakunoonya, because ebyo bye bigendera mu circles za entrepreneurs. Bw'osalawo okufera abantu, risking obulamu, kyovula omuntu bwe bamusanga naga gundi nno yatomedde, yadde avuga n'atomera, oli ajja kubuuza buzibu ki, yadde avuga speed. Nga kikyategeeza nti okuvuga speed n'okutomera babisuubira okutambulira wamu. Bw'olaba oteekako TV bw'oti n'osanga omuntu bamukuba, ojja kusaba ekigenda okusooka okukugira nange yabbye ki, ani gwe yafeze, lwaki? Nti okufera n'obubbi yeeyo layini. Bw'ofeera n'obba era repercussions kukuba, kusiba, kufuna obuzibu n'abantu. Bw'oteekako bw'oti TV n'olanga gundi badde bamuwa ekirabo, mizannyo ki gy'akola, akola business ki, biki bye yakoze, definitely osuubira positivity mu mbeera eyo. Tuli wamu? Tulina okulowooza ku mbeera y'okusalawo obulungi, kuba kyekijja either okutufuula balungi oba okutufuula ababi mu maaso g'abantu. Decision making eyambira wa? Lwaki tugyetaaga? Eyambako okusolvinga ebizibu. It's a problem solver. Okusalawo kusolvinga ebizibu. Yensonga lwaki eyo kampani gy'okolera bakwetaaga oba bakwagala. Yensonga lwaki gundi gw'ovuga, tuba nga tulina ba driver bali live saawa zino, yensonga lwaki boosi wo tasobola kugoba. Ojja kwesanga mu mbeera ng'okusalawo ku preventing ebizibu. Like I said, still it's a two-way traffic.
kusobola okuleeta ebizibu oba ne kubijjawo naye ng'abantu lwaki ojja kwesanga nti abantu kakumi bw'obasanga wamu nga bali mu kuteeseganya babeeko kye batuukako kiba kirina ekizibu kyekijjawo. Decision gy'okola nga terina kyekiriyalinga, it's not a decision. Tuliwa abantu abakulu bitwa nga tulina betulinako wano nti ogigenda kwesanga nti abaana bwe bagenda kuddayo kati ng'abamu abalina obweno n'omwana katigeze owa P7 nga yamaze P7 agenda mu secondary, ojja kwesanga nga mu kaseera akugezaako okwebuuza ku ono n'oli bannange omwana yakoze bw'ati, yakoze nnyo, yakoze buna nkoze ntya. Kiki ky'oyagala nti abantu bagezeeko okukuyambako in decision making, okole decision ennungi egenda okufevaringa embeerayo, oba mu mbeera ya school fees, oba mu mbeera y'entambula, oba mu mbeera y'okuba nti osobola okufuna essomero we musobola okwogerezeganya embeera bw'etyo. Ekyo tuyita decision making nti ejjawo ekizibu. Abaakatweyungako tuli ku mulamwa gwa decision making, like I had communicated, or like I communicated on my Facebook page today morning. Nasuubiza okukola Facebook live video ng'esomesa ku decision making and positioning. Kuba nagenza okulaba nga decision making oba okusalawo ne positioning, okweteeka mu kifo ekituufu mu budde obutuufu bitambulira wamu, they go hand in hand. So decision gy'okola, okusalawo kwonna kw'okola kwe kukuteeka either mu kifo ekituufu oba mu kifo ekikyamu. Right now mbadde nkyayogera ku decision making, okusalawo. Nkyali kwogera ku decision making era mbadde ngamba nti okusalawo kwonna, decision yonna gy'okola at least either ejjawo ekizibu oba n'ekireeta. Tukkirize tugaane. Ojja kwesanga nga bwe kiba kizibu ky'affectinga ggwe, bwe kiba kirungi era bakifunamu nabo bangi. Tuli wamu? Bw'osalawo ogamba nti kansomesa omwana for example, n'asoma bulungi, n'afuna degree, n'abaako ekintu kyakola ku kyalo oba project oba ki, ojja kwesanga ng'abali mu area yo batiganyuddwamu. Gye tuyita positive decision making. Omwana bw'osalawo n'otamusomesa n'afuuka omuyaaye n'afuuka omubbi, era ab'oku kyalo be bajja okkafiiramu, ajja kubabba. I'm not saying nti abataasoma babbi, no. Ngezaako kumpeyalingira ebifaananyi ebibiri. Kuba ye ndowooza y'abantu nti abaana abasinga oba omulembe gwe tulimu, omwana bw'aba tasomye ebintu by'akola in most cases tebiba birungi eri community n'eri famire ye. So omuzadde bw'osalawo nti omwana nze sigenda mumusomesa, kaamuleke, era gwe famire yo n'abakuliraanye oba bali mu community eyo be bajja okkafiiramu, byagenda okukola by'affectinga bbo. Bw'osalawo nti kamusomesa afune degree oba abeeko byasoma eby'emikono, era ajja kuyamba famire ye ne famire yo n'abali ku kyalo oba n'abantu abamuliraanye n'abakuliraanye, ate naawe ajja kuba yeegombesa. You get? Nayogedde ne mbaga nti abantu batuuse ku point ey'etta olwa decisions. Abantu bali mu companies bakukuta, ayiya kino ayiya kiri, abaza boss avuddewo ddi nange neemukuba ssente, but ekivaamu kikwaffectinga. So decision, take your time olowooze ku decision eyo. Take your time, think, lowooza, tomala gasalawo, tosalawo ku interests zo. You get? Tunuulira nnyo ebigenda okuvaamu ng'omaze okukola decision eyo. Biteeke ku minzaani, ebirungi bizitowa okusinga ebibi, kuba oba oliawo waliwo decisions ennungi naye era still zibeeramu challenges. Naye nga challenges ezo ekikulu finally tutuuka ku kirungi kyeyo ensonga enkulu. Are we together? So nga bwe mbagambye nti decision yonna gy'okola at least lwana nnyo ebeere ng'erina ekizibu ky'ejjawo mu community eyo, ebeere ng'erina ekizibu ky'ejjawo mu famire yo, ebeere ng'erina ekizibu ky'ejjawo mu bulamu bwo. Si kukola nga decision naawe gy'okola egenda kukunyigiriza, nga decision naawe gy'okola egenda kukunyigiriza.
nambuuza oba and you still give people loans. We shall talk. After this, you can call me direct and we talk. Now, decision gyokola nga bwe njogedde esalawo okufuula omulungi oba okufuula omubi. Waliwo ne decisions eziteetaaga ate kuinvolvingamu balala oba oliawo okusinziira ku sakozi z'olimu nga you will need abantu abalala ng'ate oba oliawo tobamanyi nabbamanya, ng'abantu b'okolagana nabo, abantu b'okwatagana nabo, abantu b'otambula nabo, amagezi ge bagenda okukuwa ate goonoona bwonoonyi. Are we together? Va ku kintu ky'okola nekituusa ku point eyetta. Abantu bafudde olwa relationships, abamu bafudde olwa businesses, abamu bafudde olwa loans, naye nga bino byonna they are our own decisions. Gwe yeesalirawo okwewola, gwe yeesalirawo okusitula ekyapa kyo kitwale mu bbanka, era still gwasalawo. In most cases abantu abamu ne ssente tuzeewola nga tetukimanyi tetujja zisasula. Ezo zonna decisions. Because okwewola okisalirawo wuwo nogaha ne bannange nandigenze neewolayo ku ssente. N'okeera ku makya, you go to the bank n'obagamba ssente zammwe wola mmeka, nti ssente bwezi, nti bampeeyo miliyoni 10. Nti olina ki, nti nina ekyapa ngenda kibaleetera. Ezo zonna decisions. Owulira? N'oddayo n'ewaka n'ogaha ne bannange oba decision y'ekyapa nagikoze bulungi, n'otuula ne family ye era ne bakkiriza. So that is a decision. It's a collective decision. Mutudde nga family ne musalawo kuwaayo ekyapa kya family. It's a decision. Nga temusoose na kulowooza ssente zigenda kuvaawa, but you have decided. That's how harsh a decision can be. That's how rude a decision can be. That's how heavy a decision can be. Owaddeyo ekyapa okutudde family yo, in fact kiraani yo, n'owaayo ekyapa n'ofuna ssente. Bw'ofunye ssente zijja mu kyapa kyo, si ssente ezijja mu income yo, because ekyapa kya bukadde 5 bakuweeyo obukadde 2, naye ng'okimanyi bizinesi ye ekuwa miliyoni emu buli mwezi, nekwata miliyoni 2 ne bazikuwa, n'owaayo ekyapa. Oyo yenna decision making. N'otuuka ekiseera nga ssente tokola ki, tosobola kuzisasula, n'oddamu ne weerowooza, you decide nti oddeyo looni baddemu bagikubalire bagyongeremu amagoba bakwongera ebbanga, n'oddayo ezibadde miliyoni 15 ne baddamu ne bazibala ne zidda mu 2 ne bakwongera ebbanga era ne zigaana. Ne bagamba kati awo sirina kyakukola kanzireke ssente zitandika okwebala, nja kusasulangayo mpolampola. Ogenda okuddayo nga baga kati kubanja miliyoni 4. Bwe bakugambira miliyoni 4 ng'empapula za kooti ziri mu kutambula. Tuli ku decision making. Empapula ziba zikyali mu kutambula. Ekirowoozo ne kivuga nti ka bizinesi k'oyina sooka okatunda osasuleyo ntonotono. Hardware k'obadde oyinawo miliyoni 10 n'okatunda n'oleeta 10 n'oziteekayo ne zitabaako kye zikola. Tuli ku decision making. Ne batuuka ku point nga bizinesi toyina n'ettaka balitutte. Kyekyo kye nkugambye nti decision making ejja kukusuula awalungi oba ejja kukusuula awabi. You need to critically think before you make any decision, before you decide on anything. Because kyekijja okufuula omulungi oba okufuula omubi. Decision esobola okukukyayisa abafamire yo, decision esobola okukukyayisa abali ku kyalo kyo, decision esobola okukukyayisa buli muntu yenna. At the same time, decision esobola okukwagaza abafamire yo, decision esobola okukwagaza ab'oku kyalo kyo, decision esobola okukutuusa ku buli omu. Tuli wamu? Ekyo tuyita decision making. Now, omaze tugezaako ku concluding ekya decision making. Omaze okusalawo oba omaze okufuna options z'olina okukyuzingamu bw'olyawo okusalawo. Bw'osalawo bulungi, making a wrong decision kiyinza okukuteeka awabi, but still kiri normal.
tosuubira decisions zonna z'okola okubeera entuufu naye ekizifuula ennungi ekisobola okuyambako okuzitereeza monitoring ng'oziteekako bw'osalawo n'ogamba nti omukozi gundi abadde maneja waffe okumala emyaka 10 naye mbadde ndowooza tumugobe awo nno oli mu kulowooza ku decision tumugobe paka tumuwa sente nnyingi miliyoni 10 ate kino teyakikoze bulungi ate kino teyakikoze bulungi sikyamutegeera ennaku zino tusooke tumugobe ebigambo by'okozesa enkola gy'okozesa mu kumugoba yeyinza okukuyamba okumuzza oba obutamuzza nina one of my friends he is a manager on one of the local radio stations yaweereza text message oba whatsapp message nakugambye enkya todda oba oli waka saawa nga 6 ogw'ekiro nga whatsapp message ekutuukako egamba gundi olw'ensonga eno n'eno n'eno we have resolved todda tukugobye ekyo kireeta okusalirawo mu busungu omuntu yenna asalawo make sure nti oli soba tosalawo ng'onywedde omwenge tosalawo ng'onywedde enjaga tosalawo ng'oli excited nnyo ate tosalawo ng'onyiize olina okubeera mu mbeera eri nnomu olidde bulungi onywedde bulungi okkakkanye olina wootudde n'olowooza ku kintu bw'olabanga obwongo obwo buyinza okukoraptinga buyinza okukuleetera embeera esalawo obubi sooka relaxinge give it time baako bye weebuuzaako mu buli mbeera yonna oba mu bulamu obwa bulijjo oba mu bizinesi oba mu nkola y'emirimu oba wa wonna okusalawo bw'olaba nga okusalawo okwo naawe okyalinamu okubuusabuusa don't implement don't make it pass kiwe obudde relax funa abantu abatuufu you need the right people mu mbeera eyo okukuyambako okukola decision ennungi oba entuufu tuli wamu tosalirawo ku pressure toyogerera ku pressure toyogerera ate mu bunyiivu embeera bwetyo gezaako okwogerera mu mbeera ng'oli soba olowooza bulungi ne bw'oba oli soba era ebintu ebimu biyinza okukuzitowako give it time tosalawo relax at least ekintu kidireeyinge okusinga okukisalirawo mu bwangu n'okola ensobi tuli wamu tuli ku decision making yadde tugezaako okugiconcludinga ate njogere ne ku positioning briefly video ya leero tuzigezeeko okukimaliriza bwe tutyo decision making tosalirawo ku pressure tosalirawo mu bunyiivu tosalirawo mu masanyu ensobi ezo zibaddewo nnyo mu maka omuntu akwata ebyapa n'abiteeka mu mannya g'omuntu omulala abadde ne mukyala w'emyaka 15 omukyala muzaalidde abaana n'agwa ku muntu gw'asanze eyo olwa excitement eyo n'amaliriza nga sayiniza ebintu by'atamanyi ogenda okurealizinga ng'ebyapa wabiwaayo mu mannya g'omuntu omulala ge wasisinkana just for once. That's how heavy decision making can be. Nti bw'osalirawo mu excitement ojja kukola ensobi, bw'osalirawo mu bunyiivu ojja kwejjusa, you will regret. Ojja kutuuka ku point ogenda ekino oba nakisalawo ndi kuki, which means okusalawo kwonna making sure nti oli sober, making sure nti tolina bikusumbuwa ate tolina bikusanyusiza ekiyitiridde. Birowooze, take your time osobole oba oli awo okukola decisions entuufu. Then n'ekirala nga bwe njogedde nti okusalawo tekitegeeza nti okusalawo obubi kiba kikyamu, because definitely mu decisions zonna ze tukola nga bwe ngambye nti okukola decision obeera ne options. Obeera ne options. Ate tukkirize tugaane mu options zino mubeeramu ekola obulungi ate gy'oyinza obutarealizinga mu kiseera ekyo. So bw'omala okugikola, bw'omala okukola decision eyo, monitoring gy'ogiteekako, obudde bw'ogiwa
bwe bujja okuyamba okugirectifyinga nga tennagenda wala. Si kusalawo n'owummula, no. Kola decision, take your time, monitor your decision, laba ki kyetaddewo, laba ki kyegenda okujjawo, then eventually nga tekinnagenda wala kijja kukuyamba okugamba nti yes, I made the right decision, oba no, tulina okukyusaamu nga tennaba kwonoona bintu. Kuba waliwo decision gy'ogenda okukola eyonoona ebintu for good. Tuli wamu. Oyinza okukola decision esuula kampani yo, ojja kukola decision esuula project yo, ojja kukola decision esuula business yo. Kiki ntegeeza ebintu tobikolera mu kupapa. Take your time. Business yo, project yo, company yo, amaka gago, motoka yo, siraba lwaki okolera ebintu mu kupapa. But era still ekisinga okuleeta embeera y'okupapa kiba kitegeeza nti era decisions ze wakola before ezaakutuusa ku ekyo era nazo wazikolera mu kupapa. Buli lwoleza ogamba nti kantunda ppoloti eyandibadde y'emiliyoni 2 ntunde miliyoni 10, kiba kitegeeza nti olina looni gye weewola nga teweetegekedde. Kiba kitegeeza nti olina gye watwala omwana oba omwana wo gy'asomera nga ssente ze basasula tojja zisobola. Though at times blame eyinza obutaba ku ggwe. For example, oyinza okuba nga wali olina omulimu nga gusobola okusasula ssente kategeze zisasula school fees z'omwana ono, n'ofuna obuzibu eventually ku mulimu n'ovaayo nga tokyasobola kukola. But still you have to be flexible, you adjust immediately. Odde mu bulamu obuno bw'olimu obupya ate okkirize nti kati omulimu tegukyaliwo, omwana sisobola mumusomeseza eri, era you have to adjust and make new decisions ezigenda okufavoringa embeera yo, si kwagala kumaintaininga status eri. You have to make a decision immediately. Omanye nti kati omulimu sikyakola, ekitegeeza essomero ery'emiliyoni 2 sijja kulisobola. What do I need to do? Abaana either kambakyuse lwandwana olutalo nsobole okwongera ku income yange. I'm still talking about decision making. Kyosalawo oba kyosalawo olwaleero kiyinza okwaffectinga n'emyaka 10 mu maaso. Kiyinza okwaffectinga n'emyaka 10 mu maaso. Decision ogikoze leero gwe n'owummula. In fact eyinza n'obutakwaffectinga, oyinza okukola decision eyaffectinga abaana bo n'abazzukulu. Nagwe otuuka n'okufa nga totegedde nti decision gye wakola nkyamu. Tuli wamu. So kati mu kukola decisions zino nga bwe njogedde, as I conclude ensonga ya decision making, ate ngezeeko oba oli okugirelatinga ne positioning. Tunuulira essaawa eyo, otunuulire gy'osinzidde okukola decision eyo, otunuulire decision eyo gy'ekutwala, biki byegenda okuleeta, ebirungi n'ebibi, gezaako kuweyinga both sides, olabe ebirungi bya outpacing ebibi. Then kijja kuyambako oba oli awo okukola decision ennungi, okukola decision entuufu, okukola decision ennambulukufu egenda okukuyamba, eyambe abantu bo, eyambe abakuliraanye, ategezeeko n'okuwa ekifaananyi ekirungi eri public. Nti he's a good decision maker, he's a problem solver. Abantu abasinga by the way bonna b'owulira nga bakugamba he's a perfectionist, he's a performer, he's a good decision maker, he's a businessman, he's a businesswoman, he's an entrepreneur. Tebalina kye basinziirako kirala kyonna. Decision making, ebintu byasalawo bireeta results eziri positive. Ekyo kye kimwawula ku bantu abalala. Tewaliwo kirala. Byonna by'olaba ebirungi by'otuuseeko n'ebibi by'otuuseeko, ekibireese decision making. Wasalawo bulungi n'ofuuka ekyo ky'oli. Eyasalawo obubi era naye bw'omusanga omumanya. Bw'ojoyininga ganga y'abakubi b'obutayimbwa tubala bubazi nnaku. Because decision gye wakoze tuba tulaba gy'ekutwala si walungi. Bw'ojoyininga ganga y'abanywi b'enjaga era tukubalira bubalizi nnaku. Tumanyi nti ekiddako kulaba ku TV nga bakukubye ne bakutta, oba kulaba ku TV nga poliisi yakuyodde n'ekusiba. Ekyo tuyita decision making. Ne mu bulamu obwa bulijjo bw'owasa omukazi atali mutuufu era mu maaso eyo tujja kubiraba. Omutandise okulwana dduka ate muli ku poliisi ate muli luddawa. Bw'okola decision enkya mu business era business tujja kugiraba ng'egwa.
togera ku decision making, okusalawo. Either osalawo bulungi oba n'osalawo bubi. Decision eba optional. Decision tesobola kubeera na option emu, ziba options ezisukka mu emu, oba 2 oba 3 oba 10, naye ng'olina okusalawo kimu. Bw'ogenda mu dduuka ly'amasimu ojja kusangamu essimu eziwera 10. Bakugambye ya mitwalo 10, erya 5, erya kakadde, erya bukadde 5. Ensawo yo ne decision yo byebikweyimirira. Ojja kugula n'eye miliyoni 5 osange nga gwe ate yagiguze terina kyekuyamba. Nga waguze kizibu, nga wakutte miliyoni zo 5 n'ogula essimu, otuuke ewaka ng'essimu eyo terina kyekwongerako. Ng'omuntu eyandigyetaaze ate gy'ali, omuntu omutuufu yandyetaaze essimu eyo gy'ali, naye nga gwe essimu gy'oguze naawe otuuke wakola nti sente zo wazoonoonye bwonoonyi. Okyali mu kwogera ku decision making. Ojja kwesanga nti kati awo wooli embeera gy'olimu weetaaga ya mitwalo 10, naye kati gwe olwa excitement olw'okuba olinawo ssente osazeewo ogule miliyoni 5, ojja kugigula otuuke ewaka nga kizibu. Ojja kubanga embeera gy'olimu emmotoka wandibadde ovuga oba katugeze ovuga starity, naye kati gwe olwa excitement ojja kugula Subaru. Abalala we balaba omukisa, abalala we balaba ekintu ekirungi gw'otandika okulabawo ekizibu. Oba nagula yaki bannange, mmotoka enfuukidde ekizibu, enywa amafuta mangi, mmotoka eri bweti, basimanyi eri expensive, naye nga wagigula ogiraba. Ekyo kya decision making. So ng'oba oli awo singa oba wakiwa obudde, oba osobola okufuna abantu abakwawulira mmotoka zombi. Noga kati eno mmotoka enywa bweti ne bweti ne bweti, esobola okwetikka obuzito bwe buti ne bwe buti, ate eno edduka ekola bweti ne bweti. N'omanya kyekifiitinga obulamu bwo n'olyoka osalawo. Si kwagala kukola surprise naye nga naawe surprise egenda kuviirako ebizibu. Njogedde bingi ku decision making, naye nga ideally nga concluding decision making. Nja kugamba nti ke kaseera otuule nga tuli mu lockdown eno. Sit, relax, making sure nti obwongo obwo buli atupa. Lowooza ku bintu byonna by'obadde oyagala okukola mu bulamu. Lowooza ku bintu byonna by'osuubira okukola mu bulamu. Lowooza ku bintu byonna by'ozza okola mu bulamu. Tunuulira decisions z'okola n'ez'osuubira okukola, ofunemu ezigenda okukuyamba. Tosalirawo ku peesi ya muntu mulala naddala ng'ekintu kikyo. Tosalawo ng'obeesinga ku gundi agenda kundaba atya. Tosalawo ng'ogamba nti aba family bagenda kundaba batya. Eggulo nadde ku radio impact nga nsomesa ne ngamba abantu abamu tutambulira mu bulamu obw'okubositinga, okuzimba. Antuuke ku kyalo naguze Subaru anvuge neetooloolemu, naye nga mu butuufu bwakyo naawe okimanyi nti n'amafuta gali mu mmotoka eyo wageewoze. Bakuwoze buwozi ssente n'ogula amafuta g'emmotoka ng'okimanyi era oludde eno kusayininga advance ku mulimu nga mwakaddamu okukola osooka osasule yakuwadde ssente z'amafuta. Ekyo tuyita decision making. Because oyagala kubositinga ku kyalo n'osalawo opangise emmotoka, ovuge emmotoka ey'ebbeeyi ogende mu kyalo ozimbe weetooloole, naye ng'okimanyi okudda eno obulamu bugenda kutabuka. Family eyinza n'obutaba na kyakulya because waguze emmotoka n'ogenda mu kyalo. Ekyo tuyita decision making. Making sure nti okola decisions eziri within your limits, making sure nti okola decisions ezifitting obulamu bwo. Tosobola kubeera kwagala kuvuga mmotoka ya minisita ng'oli ku LC1, tekijja kusoboka. Kola decision entuufu efitting obulamu bwo egenda okuyamba kati n'enkya n'oluddako. Ngenda kugezaako ku relating ekigambo decision making oba embeera y'okusalawo ku positioning oba okweteeka mu kifo ekituufu. Positioning kyo nga kyo kyeki. Positioning kitegeeza okweteeka mu kifo. Ekyo nnyinza okukozesa nga direct translation.
positioning nyinza okugamba nti kitegeeza okweteeka mu kifo, putting or arranging something or someone in a particular place, ekyo tuyita positioning. Then kangezeko kukirelatinga ku business. Positioning tetuyinza okuyita ki mu business. Nze nasoma sales and marketing. I have a degree in sales and marketing. Bwe twali tusoma marketing batugamba nti positioning oba oli awo kyekifaananyi oba kyekintu oba yembeera omuntu gy'alabamu product yo oba brand yo mu bwongo bwe. That place oba ekifo, the place that your brand occupies in someone's mind, ekyo tuyita positioning. That is in marketing. Mu luzungu olwa bulijjo literally ekigambo positioning kitegeeza ki? Kwe kuteeka ekintu oba omuntu mu kifo oba mu kkubo. Ekifo kiyinza okubeera nga kituufu oba nga kikyamu. Ekkubo liyinza okubeera nga ttuufu oba nga kikyamu. As long as omuntu ono mw'omutadde, it is positioning. Oba ekintu ekyo mw'okitadde, that is positioning. Now nga twogera ku positioning, kubanga bwe mbagambye nti njagala gezaako okukirelatinga ku decision making. Positioning, omuntu ekifo kye weeteekamu, ekifo ky'obeeramu, ekifo kye bakutaddemu, ky'oli in most cases. Buli lw'ogezaako okweteeka mu kifo ky'otalina kubeeramu oba mu kkubo ly'otalina kubeeramu, ojja kwesanga nga mu kiseera ekitali kyawala ate ovuddeyo. Ne bw'oba tovuddeeyo ojja kwesanga ng'embeera ekkaluubiridde because wooli si w'olina okubeera. Ebyo byonna bisinziira ku kusalawo, ngezaako okurelatinga decision making ne positioning. Oyinza okwesanga ng'obuyinza obusalawo w'olina okubeera gwabuyina. Nga gwalina okusalawo w'olina okuliira ekyemisana, gwalina okusalawo w'olina okusula, gwalina okusalawo w'olina nkese oba oyagala genda out gwamanyi gy'ogenda, gwalina okwesalirayo emmotoka gy'olina okuvuga, gwalina okusalawo engoye z'olina okwambala n'ebintu ebirala byonna nga gwalina okubyesalirawo. So ojja kwesanga nga gwalina okwepositioninga. Bweweepositioninga obubi era embeera etajja kutambulira bulungi. Bwe weepositioninga obulungi ojja kwesanga ng'obulamu ate obulirawo butambudde bulungi, bufiitinga engeri gye weepositioninzeemu efiitinga obulamu bwo, which is good, okusinga okwagala. In fact okwepositioninga obubi kubanga okulivinga obulamu bw'omuntu omulala, nga buli kyokola okirabira ku gundi. Muli mu competition naye ng'omuntu gw'ocompetinga naye tomanyi ki kyakola, tomanyi resources z'alina, tomanyi gye bamuzaala, tomanyi biki ebirala byakola ng'oggyeko ekyo gwe ky'olabako. So oyagala okubeera mu mbeera ng'eyiye, oyagala okwambala engoye ng'ezize, oyagala okuvuga emmotoka ng'eyiye. Eventually twali ku university nalina mukwano gwange simanyi oba aba ali ludda wakati, tuba ku kantiini olunaku olumu. He was so funny. Atusanga ku kantiini ya university. Agamba William namwe mwatandise okuliira wano breakfast. Nga ye naye kati lwaki olowooza tetukisobola? Nanga ewe munaayagala okulivinga obulamu bwaffe, mujja kulya fees, mujja kulya tuition. Kati mu mbeera eyo twakyogerako mu mbeera eri mu ngeri eri fane ne sikifaako. Kati nzira ewaka ntuula gamba naye omwana ono okutugamba nti bwe tunaayagala okulivinga obulamu ng'obubwe ku university tugenda kulya fees, yadde ategeeza ki? Nga kye yali agamba nti kati ffe okusinziira ku ngeri gy'atulabamu tuli ku position, kati kifaananyi kye yali ayina ye nga ye ekyaffe mu bwongo bwe, ye mu kutulaba yali atulabira mu mbeera nga tetusobola ate kubeera mu kifo kye kimu naye. I'm still explaining positioning. So kye yali ategeeza nti twepositioninze bubi, awo si we tulina kubeera.
omulundi omulala mba ne mukwano gwange, in fact kati ekyo recent nnyo ng'amaze n'okutandika okukola. So I met this friend of mine. Tuba twogerezaganya n'enjala ng'ennuma nga nze amugamba ne mugaha basobola okufunawo wano ekyenkya. Omwana yanziramu nanga William, olw'okuba ye mu kiseera kye twasomera mu university yali alaba William atasobola kugula ekyenkya yadde $2,000. Kati mu kiseera kino olwamugamba nti munnange nandifunye wano wendi ekyenkya, yanziramu nanga William, ekyenkya kya wano n'okisobola? Wakati wano ekyalayisi kya $5. Nga kikyategeeza nti okusinziira ku mbeera ya William gy'amanyi tasobola kugula kyankya kya $5,000. Gezaako kuwa examples ku position. Oli ludda wa ssaawa eno gwe njogera naawe gwali ku live eno gwagenda okulaba vidiyo eno ng'amaze okugisharinga ku peegi yange ku peegi ya Start Now. Gwe wa wooli, how have you positioned yourself? Mu positioning eyo bodde waka n'otuula n'olowoozaamu, olaba wooli w'olina okubeera, by'okola by'olina okukola, by'olya by'olina okulya, engoye z'oyambala z'olina okwambala. Nze simanyi by'oyambala, simanyi by'olya, simanyi mulimu gw'okola, but olowooza nti ky'okola kye kituufu? Tuli wamu? Positioning nga ngezaako girelatinga ne decision making nti ojja kwesanga nti abantu b'otambuliramu, abantu b'okubira amasimu, abantu b'olya nabo, abantu b'oyogerezeganya nabo y'endowooza yo, because wepositioninze mu mbeera oba mu gurupu oba mu bantu abalina endowooza bw'etyo. Abalina endowooza bw'etyo tosuubira kulowooza kinene nnyo okubasinga, ate tosuubira kulowooza wansi nnyo okubasinga. Ojja kwesanga ng'endowooza y'emu. nga tuli ku university, nze na betingako, betinga obwa bulijjo ogenda mu biwanda n'oteekayo ssente n'osiba simanyi Arsenal agenda kukuba Man U. So natuuka ekiseera awo nga tuwadde nga tunaatera okugraduatinga n'enkita. Kati after like emyezi ng'esatu ena etaano nga tumaze okugraduatinga, nagenda okulaba nga abantu abamu be nagendanga nabo mu betting ate kati sikyabalaba. Ng'abantu abo sikyabalaba. Ne tutuuka ne tugraduatinga ne tumala, ntuuka ekiseera nga n'essimu z'abantu abo mu ssimu yange teziriimu. Naye nga before nga tukyabetinga nabakubiranga essimu ne mbaga waliwo akatambula. Ababetinga mubimanyi, waliwo akatambula. So which means nti omuntu yenna gw'otambula naye, omuntu gw'olya naye emmere, omuntu gw'osula naye, omuntu gw'oyassociatinga naye, ojja kwesanga mu mbeera nga ebirowoozo byammwe kye kimu. Kankuwa example endala, nga tukyali ku university still. In fact, by that time I had graduated. I was graduating. But one of my friends asanga abavubuka bali batudde wamudooza bali mikwano gye, abasanga wamu nga bali mu kunyumyamu. Nabagamba naye kati mmwe mulowooza muli ba mikwano. Kati bo ne bamugamba lwaki naga kati mmwe ekibagatta mwe ababiri bwavu. Yabagamba kati mmwe ababiri ekibagatta bwavu. Singa omu ku mmwe afuna ku ssente ajja kuta munne. As examples enyinza okukozesa okukubuulira positioning. Nti position gy'obeeramu oba ekifo ky'obeeramu okusinziira ku by'oba osazeewo bijja kujja nga bikyusa abantu b'obeera nabo b'otambula nabo. Mu kiseera kino kiri nga tolina mulimu, emikwano gye wali olina mirala. Because that's the position that we were in by that time. Olwamala okufuna omulimu era emikwano ne gikyuka because this is your new position. Omulimu ogwo kasita ojja katugeze kankuwa example ya banks. Akati nze mbadde nnyo mu banks and credit. Bw'ojjira ku level katugeze ya cleaner, ojja kwesanga nga cleaners b'emikwano gyo. Bwe bakujja kuba cleaner ne bakuwa field officer, ba cleaner ojja kwesanga nga temukyalina kibagatta.
tuli wamu kuba oli mu position endala ate empya, you have nothing in common n'abantu bali, tuli wamu. So ekyo kye tuyita positioning. Oli ludda wooli w'olina okubeera, w'osazeewo okubeera w'olina okubeera, by'osazeewo okulya by'olina okulya, by'osazeewo motoka gy'osazeewo okuvuga gy'olina okuvuga, abantu b'olimu b'olina okubeeramu, kye tuyita positioning. Ojja kwesanga mu mbeera nga engeri gy'oreasoningamu, engeri gy'ocommunicatingamu, engeri gy'olowoozaamu, abantu w'otuula, gy'okolera, gy'osula, ojja kwesanga enjawulo oyo ntono ku bantu abo. Enjawulo ejja kubeera ntono ne bw'onoogezaako kubanga nti gwe weefuula special mu bbo, but si bo bye boogera ate gwe obiwulira, yadde gwe toyogera naye nga bo bwe boogera ate gwe owulira, which means decisions ezimu ozikola ng'osinziira ku bigambo by'abali. Tuli wamu? Decisions ozikola ng'osinziira ku bigambo by'abali. Ekyo ky'ojja okufa. Tuli wamu? Kati ke kaseera nga ngezaako concludinga video eno, ke kaseera olowooze kiki ky'oli mu mitwe gy'abantu, ke kaseera olowooze kiki ky'oli mu maaso g'abantu, ke kaseera olowooze omuntu bw'akulaba ki ky'alowooza, ke kaseera olowooze bw'obeera awantu n'osalawo beeko ky'oyogera abantu ki kye bafuna, ke kaseera olowooze abantu abansisinkana abatamumanyi, omuntu bw'andaba ki ekimujjira, alaba muyaaye, alaba mubbi, alaba omuntu eyasoma, alaba omuntu ategeera, kiki ky'alaba. Tuli ku positioning mu bwongo bw'abantu, mu bantu abakulaba, mu bantu b'otambuliramu, bo ki kye bakulabamu. I'm not saying nti okole bye baagala, no, tokola bye baagala, naye gwe kugezaako okukola ebintu ebikuyamba positively, ate n'ebintu ebikufuula ekyo ky'oyagala as long as kirungi. Kati ke kaseera olowooze gwe mu maaso g'abantu omuntu bw'akulaba ki ekimujjira. Bw'oyingira woofiisi y'omuntu, katugeze oba ogenze kusaba mulimu, oba ogenze oba kubaako by'omubuuza, bw'oyingira bw'oti woofiisi ki ky'alaba, kuba naawe okimanyi, you know what you are. Yali tugezaako okwefuula okulaga nti bye tulimu birungi, tugezaako okulaga oba oliawo nti ebintu tubikola perfectly and responsibly, naye nga internally ekituufu okimanyi ky'oli. So tulina kye tuyita empathy mu business. Njagala weeteeke mu bigere by'omuntu olwo yakulaba, njagala weeteeke mu bigere bya workmates bo, weeteeke mu bigere by'abantu b'otambuliramu, weeteeke mu bigere by'abantu abakusinkana. Nze bwe neesinkana nga temanyi ki kyenyinza wali obaddeku mu kkubo ng'otambula